lekedde ekkubo eriyingira ekigwa ky'abajulizi bwe batyo bomu nebwatukira ku lutindo luno olusalamu wano ku luguudo olwa Pope Francis Link. Nga bw'olaba ebifaananyi abantu ababiri bombi bafiiriddewo mu bulaga. Omukyala agambibwa okuba nga yabadde ne bomu eno abetenteddwa era asigadde bulere. N'owa booda abadde amuvuga naye asigadde bulere. Ab'ebyokwerinda batuuse dda mu kifo batandise okukisalako, wabula abantu abetoolodde ekitundu kino bakubiddwa nnyo ensisi era bangi bayimiridde ku mayumba gaabwe waggulu okulaba kiki ekigenda mu maaso, kubanga okubwatuka tekubadde kwa bulijjo, kubadde kwa maanyi ddala era ne kulekawo entiisa. Omusaayi gumansuse, abantu babetenteddwa era ne booda neggwerawo ddala. Njagala okwegatta ku b'ebyokwerinda abanguye okutuuka mu kifo kino batubuulire biki ebibaddewo. Afande mawulire nga wagatambula kigambibwa nti abantu babiri abafiiridde mu bomu eno abadde avuga ne gwe babadde bavuga. Ate kigambibwa ekifaananyi kyekyo kye batadde oyo omukyala gw'olaba nti yabadde pasenja we babadde bavuga, era mbu oyo omuwala mutujju mbu era mbu taata we naye gwe omulimu gwe yakolanga mbu yali bomba oba naye yali akola gwakola ki bintu bya bomu bwe bityo mbu yoyo abafiiridde awo emunyonyo. Tuyongera okutwalako olabe ku ba witnesses oba abeerabiddeko n'agaabwe ebibaddewo. Abasabira wano eno ku munyonyo Bazilika abadde entiisa y'amaanyi nnyo, naye twebaza omutonzi ekituuse wennyini wali kyaki oba oli awo kyandibadde nga tuli wali eri mu makati g'emmisa oba nga naye ali mu mmisa ne tufa mu bungi, naye tukkiriza nti olw'essaala z'abajulizi n'amafuta agabira mu kifo kino eno babawo nange olunaku lwaggulo gye bwagendedde okuziba ng'amawulire agatambula gega UPDF okulumba Uganda Police Force ne babakolako effujjo, era kakati tufunyeko ku butambi obumu ku obwo kw'ebyo ebyabaddewo. Awo twabagambye nti abano abasajja ba UPDF bawedde bawererako ddala nga 20 era babadde ne zi drone nga woolabye mu katambi, naye ekyebuuzibwa nti Uganda tulagawa kakati wabanga Uganda Police Force batandise ogikolako effujjo kati ate gwe omuntu wa bulijjo kwegamba kati tuli mu kutya kanyongere kutuwalayo nkuwe naddala
exactly nga bwe byatambudde. Abajjasa abagayiwa okuva mu ofiisi ya Brigadier Moses Lukyamuzi balombye poliisi y'Ewakiso ne bakola effujjo ku DPC esakizira okugenda kuyimbula abamu ku basibe bakwatidde mu vyo gy'ettaka. Bano bajjidde mu kika kya drone ne basalako poliisi y'Ewakiso ne balumba DPC okumukuba olw'okubalemesa okutolosa omusibe. DPC aganye okulabikira mu kamera za bategeeza nti bamulumbye mu ofiisi ne baagala okumwambula engoye era n'abasirikale adde ku poliisi bakutte mango emmundu okulaba nga bamulwanirira. Onannyonnyodde nti bazzenga balina omusibe gwe balesi kyokka agenze okulaba nga bangi bafutuka mu motoka ne basalako poliisi ne batandika okuba amasasi. Uganda tulagawa ogwo mulundi gwakubiri abasajja bano nga balumba era nga balumba poliisi luli balumba poliisi ya Lubowa ate kati this time around balumbye eno. Kiki ekiddako naye nga bamuwulira story ezigenda mu maaso ekivaako ne balumba poliisi balina ebyayo baagala bafosinge poliisi ekole poliisi byegazaako kubanga egaana. Nze naawe kakati nga tuvuddeko eyo munnange waliwo akatambi akatambudde nnyo nnaku lweggulo naye ate abasinga obungi tetwakawadde budde kutegeera kabadde kategeeza ki oba omukulu yabadde agamba ki anti munnange olufuutifuuti sometimes lutusumbuwa naye omwana w'obulenzi afuddeyo okutubuulira ekituufu kyeki ekyabadde mu katambi kano. Bantu bangi mwalabeka video kano ng'omwami ono agezaako okugamba Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bantu bangi baagala kumutta. Tebamanyi na butebwe yatuse mu lukiiko olwabadde mu Morocco. N'agamba nti abantu bannayuganda baagala Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lwaki oba omukanga kanga okumutta? Omwami oyo abatamumanyi bamuyita Mo Muhammad Ibrahim. Abangi bamumanyi nga Mo Ibrahim. Musajja mugagga ddala. Azito wakawumbi ka $1 kamu n'obukadde 300. Ono musajja mu Sudani eyo mambuka atenga musajja mu Ngereza alina obutuuze bwa mirundi 2. Alina ekibiina oba foundation gye bayita Ibrahim Foundation ng'agiteekamu ensimbi mpitirivu era Forbes magazine egamba singa musajja mugagga nnyo naye ensimbi ze ezisinga obungi aziteeka nnyo mu foundation eyo. Ono Mo Ibrahim y'omu ku basajja mu Afrika yavaayo n'agamba nti agenda kuwa pulezidenti yenna obukadde bwa $5 singa ojja n'okulembera ensi ey'Afrika n'ozimba amalwaliro n'oteeka n'ensimbi mu byenjigiriza ne mu byokwerinda ate emyaka ekisaanyo kyo ne kiggwako n'ova mu buyinza n'okwasa omulala. Nomata oba ofuze ebisanyo 2 naye nga ogendedde ku ssemateeka w'eggwanga n'ova mu buyinza n'okwasa pulezidenti omulala. N'agamba nti ajja muwa obukadde $5 bwa $. Bwe njogera ku $5 million eza sente mpitirivu. Oyo Mo Ibrahim ate alina baziwadde mu Afrika. Nawulirako nti ne yali pulezidenti wa Tanzania Jakaya Kikwete yazifunako. Mo Ibrahim musajja mugagga. Ennaku emabegakawo yeewaayo okukwata ensimbi ze kumpi. N'agamba nti oba kusigaza kitundutundu ku ssente zange agenda kuziwaayo okuyamba abanaku. Yoyo omusajja eyabadde ayogera ku Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu. N'alaga nti ebimutiisibwatiisibwa Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu naye abiwulira. Ensi yonna etadde amaaso ku Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ensi yonna bonna bamutaddeko amaaso bati. Nabagamba omusajja oyo Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'oba amumanyiira omanyi ebise bisinga ku kyalo kw'okulidde abantu abakula nabo balina engeri gye bakuyisaamu amaaso. Naye atamumanyi akimanyi n'amumanyi akimanyi tosobola musemberera yadde omukwatako olugalo lubooti yadde okumwepankamu omuteeka mu kkomera wadde okumwepankamu okumukwata. Kati ate otwogera ku kyokutta kiri wathe kiri waggulu nnyo. Omusajja ensi emugoberera ensi emutadde k'omukwatako bwoti
kati olina okusalawo n'ebinaddirira. Omusajja ng'ono ng'akwogeddeko Mo Ibrahim ono omusajja amaze ebbanga nga mugagga nnyo. Bw'oba tomumanyi weetaaga okumumanya leero. Nti mu basajja abamaze ebbanga nga bagagga mu Afirika y'oyo Mo Ibrahim. Akwata ensimbi ze zonna n'aziwaayo ku lwa demokolasiya. Bwe yavuddeyo n'ayogera ku pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu nategedde nti omusajja pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu azitowa. Munnamawulire Adamu Kungu yagamba nti omusajja azitowa. Message yo yerikiriya nti munnange omusajja muyinza okuba nga mumulabirawo nga mmwe omulaba naye munene muko musajja azitowa nnyo. Ate ab'ebusoga bavuddeyo ne bagamba nti mwabaganda mbu bw'oba muvuddeyo mukkiriza okwetonda kwa Museveni mbona mmwe muba temumanyi kye musaba oba muba temumanyi kye muliko. Abaganda mutayikiriza mwayi Museveni kwetonda kwe. Museveni yabayiba emwani yaja nado. Museveni yabayiba amataka gaime yaja nago. Museveni ayisa abaana baime yaja nabo. Museveni amaze amalira abaana baime abaganda bene mu makomera alikwenda kwetonda actually alikwetonda byali kujja okutukola mu kalulu ka 2026 obanga tumundi Museveni ayogera kino. Museveni olina okuba ng'otegeera ino okumutegeera olina okuba ng'entegeera yeri ku level ya President Kyagulanyi Ssentamu ndigayogerera wano iwe ideno alikwetonda byali kujja okutukola mu 2026 but we are ready because nze ndi musiramu yenafwa kiri kompalsale Fred oba kolyawo nga twendidi ojja kufa nkusasire kiri kompalsale mwiti kiri iteeka olina okolaki olina okufa. Nabi Muhammad sallallahu katonda yamwende ine from musiramu yamwende no ayafuya ku myaka nkaaga tiyagangala kikuti tiyagangala lukumi oli kuntegeera. So buli muntu wakufa so ebyokulugisa n'okufa okulugisa n'okuba amasasi ebyo otabuukawo okwetondako kuli rejected. Iwe kola kintu kirala jja kololo yeta bantu bo obakuba ti bano obukulembeze mbwiriza abana Uganda as simple as that. Now message yiyo munange omwana w'obulenzi gya delivery agambye nti nedda ono omwami tasaana kusonyiyiwa fena tukireke era nga tweyongerayo tugendeko mu entertainment nayo kati munange waliwo olutalo olugenda mu maaso kakati ye musajja mukulu Pengepenge ayambalidde Diana Nabatanzi ku nsonga ki biibino. Nabatanzi wali Kayiringu nga nawe otunula mu mata gajja ebisejja gakutukirawo ebisejja gafa nene otegeera nti omukazi obulungi kwefaako byonna byewakola okufuuka ddala Nabatanzi olwaleero I am proud you. Wakwata ebizigo breakfruit wa batule newe siiga newe kulubula buli kumakya yali Diana Nabatanzi omuwala omuddugavu n'ofuuka Diana Nabatanzi omuwala omweru. Fine. Bakazi baagala nnyo okubanga beeyerusa kulabika buli kasoba nga olabika bulungi. Eyalina akabiri n'ofuna omubiri from nowhere oba mpiso. Oba akeeranga kulya cacunga ggomo wa mbizzi n'ozimbulukuka teri amanyi naye wafuna omubiri from the Nabatanzi gwe twali tomanyi to the Nabatanzi gwe tulaba kati gwe boogerako alina we yandibadde we twagala abeere naye alemedde okugendawo ngamba ono anyirira omuzimbulukufu atemagana atonya mooli alemedde okugenda twandibadde tumwetaaga. Nze bw'ombuuza omusajja andibadde akuzinya essaawa zonna abalingamba kati musajja Nabatanzi asana musajja ki nandibadde nnonya mu basajja ne Katikkiro nandimuta ngamba oba asanamu Katikkiro nali engeri gyokola ku BBC Terofayina nali nkwagaliza Katikkiro sijja kukulimba. Akabiri eriiso eddoboozi nengamba wow yeetaaga abantu b'ebitiibwa oba mu Buganda munnange nno ensi eno nzibu
betu baliga baligeyo tuzinazina abasajja nga tweyiyo babakyala nga tweyiya sometimes tusigala ne scars indelible scars ezola kutuvaako naye era mulimu enkovu ezitugoberera ezimu ku nkovu ze wafuna zez'okuba nti wakkiriza n'ojjamu empale yo oba wagigula ssente mmeka oba mmeka oba yanjaliye nesala mu matako nejjayo obusa oba gistwingi oba kipimpuliya oba kyali kinaanansi yonna gye wajjamu olunaku olwo the first time wezaleeta omusajja atamanyi kuwandiika linnya lye tasomanga nako yagendako e Sudan bamuwa passport yamugamba eno passport yo nagamba si yange paka yamala okulaba akafaananyi nga tamanyi kusoma linnya lye omusajja omubuyabuya embwa omufero omubbi kungwe njogera ku Lwasa we yakupimpina nokkiriza n'akuyingizaamu akasorobooti nga wakajjamu bwakazzaamu nga bw'omuyimbira obuyimba buli busisiri bw'atafa manyi bakubye equalizer bw'osikina bw'akuyingiza bw'akujjamu bw'ayingiza bw'ati bw'ajjayo bw'osikina n'akumaliramu bw'ati amazzi ge okuba nti ati akulira ku buno bundiizi bukyetutumula n'akumaliramu amazzi ago omusajja yakulira e Masaka kasita wakkiriza ekintu ekyo leero eby'omwami ono sibitegedde bulungi naye tugendeko ewa Kasuku ng'ali ku nsonga za Diana n'abatanzi ne Namukasa ensonga z'abakyala ziba nzibu. Namukasa yeetondedde Baba Daaya n'avaayo n'ategeeza nti yali tamanyi nti kijja muyisa beekityo era n'asaba musonyiwe. Baba Daaya musonyiwe Namukasa kasita yeetonze ate era n'akitegeera nti kitegeera kyesiba ngamba abantu omuntu tomulemerako nnyo nnyindo bw'oginyiga ennyo bw'oti etandika oleeta omusaayi ate nnyindo bw'etandika oleeta omusaayi it's an indication that something inside is not right kitegette so Namukasa ne yeetonda so omulabi awo aba yakeetonda ate n'ayingira Kawalaata yakumye omuliro baali ne Zubedamu ne bakoleera ne badde eno ne badde eri era kati awulira agamba Kasuku waki toyogera nabo njogere nabo ki nabaddeyo abantu muleme kunfuula nnyo wa bigere motu sagala mulowooze nti siina byenkola era Kasuku gwe ow'enkwe ndi wankwe what are you going to do about it? Yes, they are my friends. Did I tell you they are my friend? They are my best friends. How? Omanyichoba, we are colleagues or acquaintances. Stop that rubbish. Allow everybody to run their race. Yes. If someone has a problem with me, they are going to talk to me. They tell me, Kasuku, we have a problem. We talk about it. We agree to disagree or disagree to agree. We move on. Neza sigenda kubeereyo. Namukasa ino olutalo ne Zubeda. Atendo yingiremu. Nkadinze lunkwatirako wa. I was not there. Kawalaata ino olutalo ne Shalom mundu yingiremu. How is that my business? Nze nabeeranga awo mu misango buli kiseera. Kati olunaku olwaleero tulina Shalom Kawalaata. Tubadde ne Junior Lirupazo. Ne tubeera ne Bruno K Ntambi. Bruno K Junior. Kawalaata Namukasa. Kati ezo zonna ntalo. Era nze omuntu omu. Nti bazadde bange bampeerera oba neerabirira otuuka wano. Kudda mu ntalo z'abasajja n'abakazi bakulu mumanyira era Kasuku alabika kuba yewenkwe ye yali makati ndi wankwe ekirungi kya byonna
bali babetta ono bana abafa n'olinga afa. I will attend burial. So you want me to keep buli kiseera nze mbeere mu misango abantu bebeevuma bwe I interfere. That's what happened. I have problems. You people, you don't think that you're there, you think I don't have problems. I have problems. Nina ya manja milioni z'ensanvu. Yes. Nina okubanga musasula. Kati nemererwa okunoonya ssente okumalayo we nagula. Because people are arguing, no, that won't happen. It won't happen. Akowa munne weyongere kubanga wekumira ku NCK TV era bwoba oliyo nga tona subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nkomawo nabyo tovaawo.